mukwano tumbiza sound. Eno DJ mukwano tumbiza sound. Eno DJ mukwano tumbiza sound. Ba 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 ba. Eno DJ mukwano tumbiza sound. Select a pour a dear. This and a DJ. We're gonna do it. That's how drink your bad dances. Oh. Drink your bad dances. Yo first get headsets no. Bobe na uno mwana funa uka headset. Tusise kubena netwayo none kadda. Chidde bachita sibanja chijena gobe bachita bachanja abagala ne stories za. Ne wane wensinze dokubanga ntudde ndabanga biwamu obutala bwa yasedda tukyali mu Uganda ya sekukulu Christmas. Buli wotunula boti mu ndabirwamu abazungu batimbye ndo obutado babwakirira. Tebazikiza. Kale nno ngekyo kikyali awo. Tukyatambulira mu ki? Tutambulira mu line ekitangala. Angambe sound bro. Is the sound Timo kwano tumbiza sound. You know DJ Kalonji Marax. Muganda ngezija Barcelona muganda wange Rashidi ziwa. Olina okundambuza Messi wasalira abantu. Isanga sinagamba sekita ponti kali kasala. Wadde ndi wa Ronaldo ze ndi wa Ronaldo. Messi ndi muwakanyi. Zimpagira Ronaldo Messi simumanyi yo ndi muwakanyi nze buli ekikobola be wawakanya. Wentale pesa. Kukamanyi kasingoli. Naye nze mpakanya. Ngambo ali adi wake. Nze ndi wa Ronaldo anti. Nena yoja kuntwalayo. Profune girasi ya maziwa. Dimo kwano tumbiza sound kwa eno DJ. Dimo kwano tumbiza sound. Tina rongo ise yake yo wejui akatuka tumakanjijia baba chamba tepopoli. Ani yajiwa jempukuli, narongo ise yake yo, wejui, akatoka numakanjijira. Baba chamba tempukuli, ani yajiwa jempukuli, narongo ise yake yo, wejui, akatoka numakanjijira. Baba chamba tempukuli, ani yajiwa jempukuli, narongo ise yake yo, wejui, akatoka numakanjijira.
Tinalongo weyise yakeyo wejui akantoka noma kanjijira baba chamba dembukuli ani yajiba jembukuli nalongo weyise yakeyo wejui akantoka noma kanjijira Tinalongo weyise yakeyo wejui Malokulya kachokuli kanofune kumanyi Nina abantu bawere Kakati Mune kalamu akasigadde mwake kuguloza kemba nyongerezaako Kuzika no kande tamani Alright, me dupes. The whole are we, you know. But yeah, I look at video can number this about can't tumble because that's how we do it on a mountain. Me there. Oh. Never got me pack a coming and just singing the cover ways. Gansi jambu zibwent. Bwent. Bwent, nga si me mana gansi jambu zibwent. Bwent, nga babo jambu zinga wabo jaka jambu lo bwent. Nga nkubamu. Bwent, paka kulona gansi jambu zibwent. Nga nkubamu. Baga yusi wenega manjo omusajja atuli bubi. Abakyala mwenna bannakazadde beggwanga nsinga nnyo okubagala. Munaso nnyo ovume ebitundu byammwe eby'ekyama ne luusi ate bimpoomera nnyo. Ensonga kimba adresi genda kuzibadde mbikozesa nnyo. Munaso nnyo abalumwa. Nate mu kyayo bulungi tesayisobola kubeera temuliwo naddamu abakyala. Naddala mu abakyala bennyigidde mu politics. Kyamaanyi nnyo gye musinzidde okubanga mulaba. Muzubeera abakazi battu ne mugamba arabas. Kamwe kunganya mbere nga mubeera mu struggle. Kyamaanyi nnyo mubeera mu struggle every fucking flipping day. Ne mugamba alright. Tujja kuya tuliye ku vibe ya kasajja kano then ne mukoba ne mugende wachi agwa wabeera live ne mulaba ne mukakoba ne mugende wa buli muntu balumbye ne mulaba ne mubam abakyala mwenna tubagalanye naddala benna kuzira temugenda mutukutuladdewo mujabu esoko mu kwa dressing abadde ba baby mu abakyala banakazadde beggwanga ba sweet ebinyonyi the whole are we birds ba cowboy mwenna bakiza bakazi ba mokwenyigira mu politics kyamaanyi kwenu Uganda osobola okufa nolekera omukazi abaana yeetaga Uganda entuufu yemeno so omukazi wabanga yesibye ku politics manya waliwo ekigenda maaso waliwo byayagala okubeera nga gusa yasobola omuleka mu nsi n'atoba n'abaana yeetaaga Uganda ennungi ng'asobozesa okusomesa abaana so abakazi mwenna ne bakawboyi mwenna basobola okubeera nga mundaba you're straight up tubaagala nnyo CMA kaakati mwenna abakaneegattako tulina obuzibu Bwe bwayina gazi nakola statement badde mmanyi asaaga manyi bambi osaaga samge manyi geje bwe bwayina ngeja demwagala mwenye usinga ngambo bade mani mafula juo thing nengenzo okulaba muganda wange sibi akusaaga nti wewe kiwandike kifulumiziddwa nga kigamba Oye bitu bizze biddiringana biti ze mmanyi okulonda ke bagala okwongera obo okusazaamu nze nkulabira bizwe bidi kasata iko kulabanga muzo sirika archbishop nayagira statement iti okulonda bakongezeeyo kwa banadini bawulizibwa nnyo ne wajja wacho oluvanyuma omuntu ajja n'agamba nti ana yate mumanyi abobwe ndayina kujja mu Kampala kuwira mu campaign tayina genda Masaka tayina genda mu district ngazi wa Kiso nze ntandika okumanya gye bagalo kiteeka sibi akwogera bogezi nti ndo basazizza mtagenda kubeera ne olje bagalo kigusa kaje bagalo kigusa nze mba ndalabye yodda era nage ifula bazoko ndeze ne mbagamba nze kubabuusa olje bagalo kigusa weewano akulira kakiiko k'ebyokulonda isi byabakama nga we beeyita byabakama ngina soka mbabuli ekintu kimu nti soka tali kusaidia finga abawakanya opposition abawagira Bobi Wine oyo wamana akolesebwa omusajja ayitibwa Tebaza Buhulwa simanyi Tebaza Museveni simanyi gwita lirinya kweba Museveni amukozesa akozesebwa omusajja ko bayita Museveni so byabakama yenga ye byabakama at this time bawe tuwogerera siye muntu goyinza okubeera tumuliralinga ko muntu asulo tuyamba okubanga tuvunika government ya Museveni ekisooka nawulidde ko amawulire amekusufera nga nonsubira mboda njagaba wambujjuvu kubensi yakola ebya detective
Ibi byokunoonyeza bibino bwino. Nawulideko ko mu kino yaja yumbye banyanja bibagambe bibi nabiwulidde nenga bi reliable source ndi family y'abyabaka amabaso kale bagifuna bwetuwogerera eri mu state house ku Gani Point yeri mu Gani Point bagiwamba nezijukira okulonda okwaliwo kuli okwasooka family ya Kigundu bagiwambanga ng'agenda okulangirira basooka Museveni nasooka agifuna n'agizeewa ka Kubana kulia kumata kuba omusajja agenda osinga okukola sente oba asasinza okukola sente mu ministry yonna mu Uganda omuntu asinga oyingize sente ye chairman w'ebyokulonda omwaka Uganda webeeronda bamuyira kibayita obuliri w'esente kuba oyo okulangira obulangiriza abakulangiridde asaba sente zayagala ne government emukozesa byayagala n'alisaawo oyo naye kisanze nnyo omukisa mulungi nnyo tulina omugigi guno ogwebereramu ogulaba ebintu in a different perspective kati omugigi gwa Bobi Wine guli bwe guti nti asomyeko asobola azalaba obukodyo bw'okubeera nga bw'obululu atubuulira mwe babagamba nti nno nti Bobi Wine tasobola kubitagenda kubeera basazizaamu kye bayita campaign z'okubeera ng'onoonya obululu mu bitundu nga Kampala Wakiso manya bino ebyobeeramu abantu abangi bino tusuubira muno kigenda kubeera nti abantu bagenda kuzirika olw'essanyu bagenda kulaga Bobi Wine namungi w'omuntu agenda kukuŋŋaana alabeere nga ayota ku Bobi Wine for the last time nga tannayingira State House. Museveni akoze bw'ati yamanya takyalina abantu bamwagala n'agamba nno waliwo kye bayita scientific elections. Scientific election bagenda zikolera ku TV, ku radio, kola biki awo Bobi Wine bali bamanyi. Radio zennaku zino zonna muzimanyi bannange. Radio zennaku zino e Uganda tosobola kugenda nga gwe Bobi Wine oyogera kyonna ky'oyagala. Ira radio bajja suspending abajiggalewo ba TV oba nanyini bajja kumusika oba Bobi Wine tebajja mukiza kukola. Kali Bobi Wine yekwata ekintu kimu kya kino kye tuliko wano. Which government cannot tame. And because Museveni n'abasajja bamukulya abasajja basiru nnyo. This is why basanga bawandikira Mr. Google sir. Tuyamye ku bantu ng'abakakensa bapenge balumbuye. Tukoye ba destabilizing ensi yaffe. Because of these few individuals we are having a lot of things going on like abantu bali mu kubatta abantu baluzinga obulamu bwetyo government wewandikira. Government ewandikira Google. Government bwetyo ewandikira Google. Katungula go butasoma obeera abantu abakulira Museveni obutavu obubalimu. Kati Bob Museveni wamanya nti no Bobi Wine yona. Nzira Museveni atende ngina kusoka kutwala. Do you know why today I'm very happy? Nti ebintu bebagamba nti no tebisoboka tebisobose. I have never seen Museveni ngali ku panicking ino gundi gwabade Bobi Wine alese panic. Bobi Wine has underestimated Museveni. Obulamu bwe bonna mujjemu engoyi Museveni asigadde bute. Bobi Wine ye musajja azze n'alaga nti ndo kimu kisoboka. Ne babagamba tasobola kukola sente, talina sente agenda kukola mu campaign. Because I remember a bunch of fools, idiots. These people are call themselves analysts. Bajja genda bakola video ne bagamba mbo. You need the money. NUP you need the money. Mutuuse wakati. Tutuuse wasewa NUP tuuse bagamba nga bino byali bya sente. Bobi Wine yabagamba nga kijja kugwa nenga mugamba mbwa mudda wano ababuza murabadaba style he knew already nti omuntu ayagala change teweetaaga sente abantu bali yekwata where is moda ku moda etuuse yabwadeko na updates waliwo mulya nti bazisonda Bobi Wine yabagamba ina kye bayita moda ku moda mumbulye Bobi Wine kachanga teka moda ku moda acha atuusewa mulya ne bazisondera but because of God's grace kitambula ku muzuli kiti ekintu kitambulira ddala ku muzuli so Museveni is wondering buli kintu kyonna akisibye asse ku bantu atiridala abantu ba Bobi Wine abwagiziba bakubi amasasi ni broad daylight Museveni abatugumbudde Museveni asse bannaddiini bonna abadde babeera nga baagalanye bamuwakanya bamuzata bonna ebotwogerera bali eri muganda wange nyino zirembekera mukoka basajja batu babattadda bakasirye eggwanga berwana nabo abantu bakkiziganya naye yabattadda Diza likasirye eggwanga nga kugamba yabeera nga abanywa amasada ne Bobi Wine ngenda kyali ko Bobi Wine bakuba amasada yali mwana ayogera nnyo Bobi Wine obulamu yalina okumutta nga bakasirye eggwanga nga kumutabani wa mu disrespect yabonna yabajjawo bakalisa bonna bisere yabajjawo kati Museveni yebuza kiki ekiganye what is next public munchi kozi nkutte ku bantu abaddeko ne Bobi Wine mbawadde sente still amanyi gengera bweyomiso. This is why is ensiba mbagamba the Museveni ta competing na muntu wa bulijjo Museveni is competing with the God himself nze neita Lucifer nze sitani asinga wokunti nze simanyi balogo simanyi basamize nze ndi musajja mubi nnyo nze nchasinze empisa embi ku dunia ko ndi musajja mubi nnyo nze musajja wagayisaga ononyo omuntu asinga agayisaga bize ensinga agayisaga nze sitani ali munze mwabikira n'amaji ali munze yetolera munze neze ndabe ekintu Bobi Wine katonda wakunze
That is why abantu ba NRM mugamba nti no Bobi Wine tumusinza Katonda because mwe temukitegeera kiri mu Bobi Wine ebintu byazaakula all these miraculous things byazaakula all these miracles happening mwe temumanyi wakyazabikula akoze n'ebintu mwe byabale mukula mu investinza ne sente mukola ebintu Bobi Wine abikozesa God is grace manya Katonda Bobi Wine abikobe n'abimalawo Museveni oliyo kati otunula matanka ne webuza kyekiddako campaign mugezi ne muzikola mu embirire mulimu abantu abazibe wateekateekamu mulimu ono omwana adduka emisina ne police gwa mutekamu abadde akola yali akola wambabazi mamuli bajjayo Katumba lyabera akola wambabazi uyo Katumba mwamuli tabuloza mbuno mutaddemu Bobi Wine omuyaye mbu aberenga distracting abantu ne police Katumba ye wali mabudanga distraction nobody cares Katumba oyo abantu bambuboka basigala ku Kyagulanyi mulimu n'abantu abaziba amuliyati bani bevu kati amuliyati ani ayinza okumulonda mutaddemu n'abantu mubaseke ebinze nti no babeerewo bajeno simanyi bikoze ebikyaba bannabwe bali ne mukoddomiwo ono omwami ono mulema yandi ono simanyi tumukunde bonna we bali bakoba ne batuuse watude teri kyali abogerako ne kambiza bwe tuzira bati balina abantu na yo mjunchi line eri mje tukuba fira jitu sinza ya Bobi Wine Bobi Wine ya inawa kati go to deri numbwetenti woge uda wago chimanyi you don't need to go to rallies okadi twasuka batugamba wali mwakola pressure betugamba Museveni kanonti netugamba abantu Museveni tacha asobola kuwangala myaka 5 nga tannafa ne mutu wakanya netubagamba Museveni ono kola bu pressure po bonna yali akola bino bazza akola bakola pressure ku nyumba ali mu bawudisa ne Museveni tasobola kutambula district nazima longa anonya kalulu Museveni health wise mubi agenda musajja mulwadde ine ebirwadde ina zimbe katanyinga zino na Museveni agwawe na perusi skini gundi na kansa amukubye netubagamba Museveni ba pressure pezo wachaze kuba agenda kwebuzabuza nti ndachaso ndachasobola idea Museveni atabule district nga 5 ngano nyaka utakisobola manchi yakola nga basawo bamugabe mlo tukyasobola nagamba tutemu scientific elections scientific elections tabenga tugira ku TV na ku radio because yakima tasobola kubeera mwezi mulambanga atakuka takyasobolera ko ddala kati gwa competing nate muvubuka muto ye Kaliba Bobi yate Kaliba namulaga nti no mamu ngambe te mumpadde sente zanzenya kutambula kati bazo kale bamugamba mukati utambula ulagewa kwa Museveni atambuzaga propaganda abantu ba NRM batugamba nti wevu eri mu city koje yatandike nti no aguno wevu NRM bino bi wevu bya mu city ile batambuzanga ebibozi bya nti kiwevu kyabwe kya mu city emukamba evu kyalo tekiriyo nezimaye mu bombi ate babimanyi ngemeno Bobi Wine atandikide wa campaign ze Bobi Wine okulaga Museveni ndi Museveni fara Bobi Wine atandikide wa campaign ze Bobi Wine agamba kisijja na kutandika mu Kampala ngwero omugezi wabo kwa mu Kampala bakugitandika tyani tuse mu byalo Bobi Wine yandikoze campaign yeje mu Kampala bagame mu Kampala mu abantu bandifudde omutwalo ogwe Uganda Bobi Wine agamba bino mbimanyi yatandikide mu byalo era campaign ze zatandikira mu byalo kati Museveni azaala abantu akasajja buli bamukageze kalimawo umanyo kutuuka nga kasajja kalimawo nga kasajja kalimawo nawo abasajja bayimba Kyagulanyi mu byalo byonna kabe expose nze batuuseeyo Museveni nga ye musajja abadde akeera okuteekawo zi patrol buli kubo ku blog nga biswaza n'okuswaza how can a presidential aspirant oba candidate agenda mulalo okunoonya abantu mu blocking from addressing the nation naye Uganda ekoze ebintu byonna ebize biswaza nga buba Museveni akoze ebintu nga bimwanise nga nakakiiko kawubyo okulonda konna kalambika bulungi nnyo nti Bobi Wine bwoti bwogenda okutambula Bobi Wine gundi gyolina okutambuliramu Bobi Wine nuva mu kino ekyalo ojja kudda mu constituency yenu ogende mu district bwe bamuwone wine otambula actually nga sinatuka kuno kubyamukame yandeese omwami byamukame yababu naye yabawa nti mujja tambula muti ostopingo ky'omusajja agenza okunoonya akalulu gavumenti ya Museveni byonna ebikoze ebiswaza This is why nze mwetula muntu wa ogira Museveni ndaba nga talina kyayiza kungamba kujja konga buswavu bwe kati muntu wa Museveni agenda kungamba ndaba nga omuntu obuswavu bwagenda batunulira kati buswavu tebalina byakwogera tebalina kyakutulimba ensi yonna ebikusa amaaso kati ye bagamba mbuno Bobi Wine talinayo bululu gyasookedde Museveni has nothing to offer bavireja bonna babuuse kati tabu wejjidde Bobi Wine amukubye gye yagamba nga nti no tasobolayo Museveni atuusiza bamutuusiza alipoota nti ba tewakyaliwo kati kyolinda kiri okujja kukwata enguguzo n'ogenda rasita nyampulu kukove mu Uganda ogende babubulidde kale bamugambye akituufu nti yitamu rasita nyampulu kukogende lwakitulo bagenda gye bakuzaala Rwanda ddeyo bamubuusize bamulaze because kati kino ekiriwo it is evident enough nti kati Museveni takyalinawo kyayinza kubeera nga jjawo kalulu kati bamubuuze bamugamba olaba akana keezeeyo kati ki ekiddako mu rasita kandi munnaye tuogerera campaign azireta mu Uganda
manya zeeta Kampala asembera kati mu kibuga ekyala akimaliriza wawulidde eti n'ekyala akimaliriza wawulidde enti n'ekyala akimaliriza kyekiba kidirira what is next mb'omwana asembera ajja mu kibuga kati nga bamanya embeera za dikiteeta nga bulijjo embeera za dikiteeta omuntu atakkiriza akugamba mbu eno sisimu eno batule ya mmotoka bo be batugamba tukkirize mu nso mu mbeera ng'ezo kati ssaawa yakujja mu kibuga taata Natasha akubaganye mu mpale taata Natasha akubaganye mu mpale obuswidi si be balina buno obuswidi nti balwana amasulu gakaze alipota bagimuwone bamugamba gakaze amasulu bugamukaze kati akaze skin cancer zemu mwana ajja mu kibuga you know what that means Bobi Wine is arrested alone we bamusiba ne bamuarrestinga ukauka Bobi Wine okumusiba that wasn't a campaign mwala bekyaliwo mwala bekyaliwo mwala bekyaliwo nga Bobi Wine bamusiba ekyaliwo mu kibuga wakisika just kusiba busibi kati musoke munoonyerezeemu ko nga Bobi Wine anoonya akalulu ali mu Kampala omwo ayita amaze kukola mu campaign abayisizaamu eggaali Patro mwegezezzaako gaana abantu okumulaba ini Kampala ini Broadire mu Uganda yaffe mukimanyi ku Kyagulanyi mumanye ekiyinza okubeerawo kino kyonna Museveni akimanyi ndi campaign omusajja asobola ozzikula ne zitambula mirembe kuba yasinga abantu mu nsi muno Bobi Wine yasinga abantu mu nsi muno kati Museveni kino akimanyi naye atya kamera za Al Jazeera CNN bagenda kulaga Namungi w'omuntu ng'ava kasajja Museveni atya Namungi w'omuntu kamera za Al Jazeera kulaga kigenda kubeera bweru because Bobi Wine if he steps a foot in Kampala do you know what bayinza coverage do you even have a slightest idea image yo gikubyemu ekifaananyi Namungi w'omuntu ayinza okubeera mulaale what Al Jazeera and all this CNN the whole re could broadcast ekyo ekintu okimanyi Chiringeza Museveni chimuswaliza ddala because when this is the touchline. When wali touchline when wali okwambula Museveni zivestize n'amasulubu gonna mutwala n'ekiwata n'ekiwata baby tumuzaye lwaki tulanga aweddemu wano wasinga okutya kati wana alabawo wana yino okublockinga what do you think I am surprised video yange nyasemba okukola mudeo mujirabe nabagamba Bobi Wine no campaign in Kampala didn't I tell you this Jigiteta chaizo okukkiriza omwana musinga amaanyi okumu exposing in the middle of the town mu Kampala city when Kampala is the capital city of Uganda omuswaze nga CNN do you know how many international media houses is this same one amakande Uganda okulaga ekigenda okubeera mu Kampala Bobi Wine atuuseewo do you know how many media houses ezifu ziri eri eziri awo zisimye amakanda nga zirinze just Bobi Wine asembereko ko mu kibuga Chebayita okwambula omubbi mu Stenseni. Museveni walegera mwambula mu Stenseni. This is omanyi sikola kwa video nga ndi musanyufu mwe kubanze binne bizze bikola mbiraba ekirala. This is the art. Nanza bamukulu lumbye kino kintu kibongerere mu kona obokola video. This is the art. Waliwo ekintu Bobi Wine kyaza prophesizing oba kyaza yabeeranga asomesa. Buli gyabadde atambulira njagala mu mpama tulaka mtuka nakakulu nnyo mukatambuze zemba wakyendowooza ojja kumbulira oba pengo oli mukyamu oba sigamba mbuze ensingo tutega nenze nkyendowooza waliwo pulaani oba omuwaato kwa gavumenti okwefuula nti nno ekitandise kati Bobi Wine tajja mu kibuga nti batufaako nnyo mu COVID okumanya obuwuttaavu bwa pulezidenti waffe gwe tulina n'abantu abamukozesa oba n'abantu abamuli okumpi bonna bawuttaavu oyakuŋŋamba nti nno Bobi Wine gyabadde mu bantu eri Uganda olinako ekitundu ky'ogifaako kyokka ekyenjawulo tulina omukulembeze omuwuttaavu nga ye akulaga nti Bobi Wine gyabadde eyo nayo n'embala gye basibuka abanyankole abo tabafaako ne balala COVID kuba badde bagatandika ni big numbers so mwaba omu Kampala bokka basinga okufaako kino kitegeeza omukulembeze muwuttaavu nnyo twana extent okulaga nti nno COVID yajja buzibu Kampala wasimbye amakanda litali idiots at rampage in the governance ekino Bobi Wine kyagenda osibuutulula uprooting all these idiots
naye ndowooza yange eri bweti waki bakitandise today tutandika okugatta ebintu bino ng'abantu abayivu oba abategeevu ng'abantu abazaliddwa mu Kampala ffe tuzadde zenzi wentebero tosobola kuntwala speed era bwontwala speed nkusala emisinde kati zegamba kusalira emisinde zengamba bwenu Bobi Wine mu bintu byazaatambuze e Uganda eyo ba mu campaign z'abaddemu abadde alina ebintu byajjayogera ne mu bichenkize kibadde kisinga muri campaign gy'abadde akuba azaabagamba nti bw'osuula akalulu tovaawo awo penge nganza omusajja omulaba ng'omuyaye bagamba ki nti Bobi Wine waba yabagamba bw'osuula akalulu tovaawo kitegeeza mugenda kubeera bangi ku polling station nga mulinze kalulu temwagala bakabbe gavumenti eyagala kufuna gap muwulire Government yagala kufuna gap weesendekereza abantu ebagambe nti bw'olonda vaawo we munaakungaanira nomujja kusiiga abantu covid awo webbira akalulu ennyo ku kigiraasi tambuza message eno twogera nno ng'abasajja abayaye ne tubabuulira obukudde bwabwe bwonna tubumanyi agenda kubeera bwamu kamanzi gye ng'omuntu omukulu mulwa okunywa ku vidiyo lya Cipriano nziremu statement eyo nkulu yankizo mananga atanatambula kugenda ko kekolosha wali bayina kye bayita bushoti buli obukuba buramu abakolosha iya nziremu statement eno mwe mujja kukiraba nga bagamba mbuno tiwaliwo muno gye Bobi talina kubeera mu campaign za mu Kampala talina kusembera kubeera ng'anoonya yakalulu mbabuulira kino mulo bakimanye bulungi abantu mugenda kubeera ku polling station mubeerewo we butemuti nga mulinze kalulu kamwe mulabe muti government enoonya enkizo y'okusenda abantu ku polling station ebajjewe bagabe mujja kuddedda nga tububala ebagobe waawo wegenda okubbira obululu it is not just bino byagamba nti Bobi Wine talina kukuŋŋaanya abantu no omulamwa guli gwa kusenda abantu ku polling station baveewo nti okasuula otambula ogende whereby Bobi Wine yagamba nti is the opposite kyembadde mujja mukola ekyo ne bababba kasuula oyemererewo kakuume. Can all of you stay at the polling station now? Nebatabagamba government ndo mugenda kwesiga covid mu day waka. This is what the government is trying to initiate mu bwangu. Nga 14 tennatuuka. Mu bwangu nga 14 tennatuuka. Yagala kufuna mu watu agubakalulu. Bana abasajja buli bibanga tutubiraba. Bogamba nti Bobi talina kujja mu Kampala kunoonya akalulu. Yeri gye babadde banasiba na Uganda boti balwala covid. Na ye bw'okitulina munyera bigger picture. Noonyengejega mantu butagazalinga mu bintu. This zemanyi zetasobola kulya oba kuwangula Museveni azimanyi. Museveni ayinza okuliwangula mu Kampala muno nga tumwebaza ki. Manyi atokoze. Lwaki batandikiddewo okuba Masaka ne kukalika akatalegemmana kannakiwala gye kasoso okukuba. Museveni asobola owangula mu Masaka mu Baganda abamukuwangaki. Lwaki Wakiso, lwaki mutunulire ebitundu Bobi Wine bamuganye Museveni asobola okujjawo akalulu. N'akawangula akakuba Bobi Wine. Naye Museveni asobola okubbawo obulu kimuyamba. Mu byalo strategy azirina ezo. Kwa mu byalo ateeka buli polling station eziri fake. Mu Kampala muno tuli mu bastar basajja abagezi tosobola kubbawo kalulu abaana bakoocha. Kati Museveni ayina okumakinga sure agobawo abantu ku polling stations okwo batenge okuzannyawo ebintu byabwe. And I'm here to warn you, Museveni. Bobi Wine I prefer. Ye president wange wecha sekijja bino bintu tubirabira tujja kwogeranga account mojja kuzirwalisa. We are going to sensitize people. Tubagambe nti no wavaako dda. Kino tukyaki nze newendi banfudde njagala mujuge kiti muti penge abagamba Museveni yavaako dda. Naye yavaako atya yavaako osigaddewo. Bw'ogenda tolyonzi. Deus alikolosha. Kwangu liana sita Deus alikolosha. Makaida kamaraska. Kwangu yanja kusala keno kampe. Bugule bunji kamaraska. Okasanga kolosha. Nebitugamba basajja abira basosho diti nina sen. Akuma mulungu nala usania no ambizimbu ze si papa. Kaka no mwana huyu alikolosha muganda anga abira nowe ne atambuddemu alikolosha nonya kasana. Ne mugambi akane tenga naye weta mugaga. Tulina na gundi ekutwala Juba. Omuze si papa hani ulingo omunio. Zero mu statement je bagambi. Museveni mwamututte dda ne mumutwala. Naye omutwala otya ng'oyimiriddewo. Bannange bw'ova okasudde mu toyireti. Bw'ova okasudde mu toyireti. Omanyi Bobi Wine kyategeeza okujja mu Kampala. Muyinza okwebaka. Muyinza mu okwebaka. Ebintu byasanguka dda.
Before bagamba ngeri asinga amanya ali President Museveni kuddako kabaka ne kuddako Bobi Wine 3 mega people mu Uganda. Museveni yali akulembera ne kuddako kabaka wa Buganda ne kuddako Bobi Wine 3 mega people bebo list mjidamu Museveni nga number 1 kuba head of state ne kuddako kabaka wa Buganda wade wali kingdom obula atusonyiwa kino kidala mulimbu kingdom obula nekyo atusonyiwa I'm not creating tribalism because ebitange muogera nekyo kyawa kabaka mubenda mtebi ya soba yawaba yabasuka wobo naba kabaka kiregeze kabaka wobo kabaka omuna nsonyiwa mwira kingdom za mwene bwafe mukimanyi bulungi nyo kabaka ate wafeye asolo kuvake ekintu kyonna Uganda omusi mwanda mutebi asobola okuva mu filimu ezitasoboka zemwiza no somako n'abazikulu bamwe all other kingdoms so gende bubimbo bulira amaze kabaka wa Buganda musajja asobola okuvako filimu etasobola kugwa awala kingdom na mujatu kati mbabuli zali pillars esatu waliko Museveni kwaliko kabaka waffe ne kubirako ne Bobi Wine baganda bange ebintu byasoba Mumbuze ebintu byasoba bityanze mbawe ati. Nze ebintu mbira babulala nnyo. The moment kabaka yatandika okubeera ndakyayogera. Nga Museveni n'ayingira mu buwambo Buganda n'agiwamba. Waliwo kye bayita Kyagulanyi Ssaabagulanyi wonna yabakuba eggaali. Nziremu akyasinze okubeera ow'amaanyi e Uganda awe number 1 today. The most influential person in Uganda and he will always be. Si police man ke politiki musajja wango simbo duke emisine ne batamu very sorry odukide emisine mu Uganda Museveni wata kufiridde utakuwadde dada kayumbo liyo lya balugu amu very sorry nzikulu mukazi kunzikulu yaduke yatuletera medali yali azara omwana kati omwana mzalire mukulu luto lwavira mu kube jwabere wawe koti tutaina dada kayumba wanzikulu amu very sorry mukoledde gwange ebintu muyivunyemu. But I'm here to inform you now today, right now. Zembena baganda banga Somali wano bembera nabo abayirani bakubuza uzi Bobi Wine. Tebamena kumwende bakimanye Uganda waluche bayito omusujja. Bayina twakula tumanyi mu amasanyalaze agakyasinza okubeera agabanyi gava jinja go sega kyali masanyalaze. Amasanyalaze kati bagayita Kyagulanyi gakuba. Gakuba high voltage bitano nkaga mu mwenda. Gamu kubine gamujo ali mu state house nebisawo bye senate zimulemi okulya gakuba. Munange pira bwecho byade imidinga abantu basatu Bobi Wine abakube gali bonna. Ali Museveni number 3 kabaka wakubiri. Bobi yabakube gali from nowhere. Bonna nabayitako. Kabaka tukomeza mumula bamawuli ate bamwe nti bamukasi bamutadde ko simanyi gundi kati yabantase mwerusa. Bonna Bobi yabakube gali ne very silent man. Zi. Oyo mumanyi. I am very sorry. Abayimbi bangi nyonza muzendi musajja wa big talent nnyo edikisa mususu. Manye musajja asinza okukola ebyamagezi. And I'm very happy for him kuba yeba mu acknowledge nga. Museveni namuwa wabuze namulwalya za award ezo. Museveni edikeza I'm very happy for you to Museveni kwera kumujja ko nga gwamazo kwa acknowledge nga. Otherwise there is award za BTs wali ogena zimbira bwere. Nego ofunye omukisa. Nti akwa acknowledge nze during his exit. Yes, nzikulu yali avuddemu olubuto recently. Who does it know Zikulu? Go to Genesis Book of Records of Gulinge Zikulu. Jakulaba Uganda, Jakubalita, top shutter, Zikulu, Baman. Tocha, Sobola Kunyumia Museveni ku Bobi Wine. People will vomit. Go to the days when we used to say that's a fountain of honor Namunagani, fountain of honor Namunagani. Currently, no. Not for about to expose the Batambu, the Uganda has no president at the moment. What president? President are contesting a president. Museveni says they are contesting the Mukulonda, Mukaruru. Singa chitegeza nti ate wacha contesting up. Esawa in Uganda teyina agifuga. So we speak freely because Uganda is a free land. No. Teyina mukulembeze kasi Uganda says teyina bira na president kana kasira ke tulimu akokulonda. Teyina agifuga. Teba kulia sente. Nechi kumujibudi dawo muza mtimo president Museveni temudda mujimu address kandi nze president Museveni. Si president kata as I speak. No. Uganda terina kati president sawa zero. President omujjo we 10 tomumanyi buyajja. Sawa ali namba sanyaze 10 mwenda. Somalia nze Eritreans bonda bamanyi. Nze nkubya akalulu ka Kizza Besigye mbadde omu history and I'll forever be one of the legends amagically. Character wise. Naye nze mbabulidde omusujja gwe ndafuna ku Besigye gwali gw'amaanyi ne guno omusujja gwa Kyagulanyi mubi gukundukanya. We are necessary odukana basi because no oyo musajja manyi nze olaba ndi Bulaaya wano manyi bankuba ki
tubadde bulaje banga damba myaka 10 fa baludde myaka ejiwere 10 onjo omunyogovu bukuba n'ensigo ne buzibalo bato kyasobola kuyima obunyogovu kubya abakazi abana Uganda abali wano n'emisino gyonna gyagongola kijiringa gyabanite Osango omukazi nkuba kirira kuzira buli mukazi yabere bulaya beka oboyi mana basibati mikira muna mbuli abave city ozino omukazi Uganda nga bakatunda bula China amazi ali ku kimu kiri butana tebulu bala nyoso omukazi avudde bulaya jango omuzino buli abanyogo gemisiro gyakalo bagiti abera sino ice ennaku emmere yo mu firiji ebigaga betulya nzinda kujembadde manye mu Europe wa ge masanyaza gazigatukuba naye ate kyagula nkasya yajja yatwongera bongezi butiti yatukubira ddala gulya musinzi gakyagalo ngati ko digamba tukyali na Yesu byeridde kandi tubambire ebintu byokulongosa toye tukyali na Yesu byeridde wakati tubeera tuvugira kuzina enguudo nga zituvugira ko kuwano akasajja kajja from nowhere ne tugamba sick tuli kati muli yalite yennyini nabaga ndabba kubaziri yalite paka kanga kuzo mwezi 10 nezi mujja kujiwulira fesubi twalifuna mu kyago ne tugamba nti alright nga n'ebitu betwebuuze bituli ku mwongo tuwebuuze bitugamba wait a minute ono kabwe tabadde miziki tabadde muyimbi ono kabwe tabadde munyiwanjaga wacha no yakabwe ate nolabanga imani kwa yali yakajja sijja kubalimba mana jo me atel nalima nyindi bya kiya just muyaya ali mu just film ze bya ndongo bichaina bya isa Allah akbar goli mbera kye kutunde bebe kule ekirevu akuzize ebirevu bye byakakoba tebikutuka ku myaka nkaga mwenda omukulu munna birevu tebikutuka kyagula nyamukutudde ekyebuli naku bizuwe nasiba agira bwati amasoka aliwe ekirevu ekigudde wanze bikutuka bukutu so ono musajja alina kyalese a expose nze gwanga basaba dingo nte waliwo mwaka basipulya ngwe bogedde bya kisiru basigadde ku kaundi yawe nga basoma ze sapuli ne mujiji kisepulya ni watu kekyala teko kwogere be kisiru obasajja bamayinja babalimedde ku kitu musajja atankalagiza buli mufa nina muvanga ku musajja najja n'ekintu kye nekijje ne kitabula buli omu nula analyst from somewhere nagamba za Museveni's analyst sayibu enyalemu analyst nga ensonga zawa temulinsa nenga jabuziwa nona yogera yogulu just bagala kubera ko kopeze mu kamera nenga talina kya kugamba talina kyanja mu Sweden tuje tuyita private account oba public account oba savings account mugambe wabanga mu Sweden oba baddeke bulayo ya kulimba libanja agira Museveni akubikuli ku account yabe buziro obuliko ne kuli tekuli ali yala nenga akulimba tekuli byamuka bamukola makumulaba ne bamutana yuwa mana taina kyatugamba neze byamuka maikani there you know chekobuli rasta muli muno omuntu nga someone has still has a choice man byamuka may still have a choice man this generation muyinza okugiyite yokusaga don't do a mistake olangirire mu 7 nga byakalu Bobi Wine ngamu kubyakalu sina bya land slide wala nga kamukuba ndo muli mu ya land slide Bobi Wine wangu de by Ismail byo tebiri mu land slide bine ebintu betwogera Bobi Wine agenda bakuba by 99%. Bine ebintu tebiri mu nagamba mu stories de ebintu kama yabira byedensi yabira there is no anyale mu supporter right now nga level tetumutegedde ile anyale mu abantu besigaza je ne migunu egisiba je kubakere ku social media yo tugitegedde tewakyali muntu ayinza kulya kalulu kati mwagali akawangula Bobi Wine na ye this oli manyi byamuka mu kifo kyoli mu kitegera kiri it's a critical position no but you still have a choice okudduka sura office bagenda kukuwe sente but Uganda will never be the same again ogenda kakasa yosonga kiri kugambye wandikutte simu n'ogamba omusajja akuwa abaana abali mu state house kuba mbuli bali abducted bakwata abaana okuva ku mukazi paka ku baana bali mu state house kubira mu 7 omugambe kwata abaana bange obazze kubanji manyo being blackmail bakuteeka kutambulira ku gani point tosobola kudduka gwanga passport bazisikadda kubira mu 7 omugambe obonze tanzita kino kyotaddemu eno office gyontaddemu nzibu kuba muganda wange wolinze mbo wamana ebakuteeka mwagalagala nnyo ebifo oyinza okuba kifo kye wali wagala okubeera ku Kongo kwalda mu government y'omukulembeze wakitegeera ekifo kye bakuteeka mu taato ojja kukitegeera ngenda kuza omwezi 14. I'll be here watching and I'll come live on Kugambe. I told you so. Kwa kifo si kijamu
naye kifo kye bakutaddemu obeere ng'osobola okubeera nga bannayuganda obagabo bafuula abasiru bakutadde mu kifo nga mulimu gwe tebenda kubeera tino gwakubeera gw'amazima naye bakuwadde ekintu ogambe nti nno entuuyo z'abannayuganda and the dead are waiting to be liberated gweogenda kubeera awo bagambe nti nno nedda Museveni awangudde ogenda kulaba kye bayita abannayuganda abakambwe. I'll be here. Bagenda gamba totiisa but I'll be here telling you so. Guno si ba bulijjo bano abaakajja. Nti Besigye yabeerangawo ng'atugamba nti nno woko tubwaka naye nga petrol stations ezikola ne bantu bamukubamu ebituli bagamba waliwo akawanya akatali katuufu bano beebamu. Onazze si wa bulijjo ogenda kakasa. Jova nze mbagambye buli kulonda mubadde mugamba nti someone muntu anoonya akaluyetaga trillions and trillions of money. Bobi Wine yakugambye ku budget ye badde ya ssente meka yani azimuwadde. Ono mulina okwebuuliza ebibuuzo eby'enkizo ebimu. Ono wetunamufutyanka ensi n'abeera yemu. I'll be here sigama bonne one. I have people in Uganda and their relatives. I have family. I have a big farm, yo. Era mbera ngamba mwana. Nsi yange gena kubira. Meze nchi hapa. But you still osobola okubeera mu Katonda mugulungu osobola ku stopping ekintu kino. Nze kyonje kubulira. Nja kubeera no bagambe olaba Uganda cheta bangu se tabangusira kwagwe byabukamu. Tajja kutuula ku ntebe y'omu 7. Siku Bobi Wine. And we have plans zetu nalishinga because tuze tubakubisa plan okujja ko dictator kasobera nga batatu omwanjadde tosobola kumujjako Bobi Wine tayandi tuseneno yonna wala kankubuze goza Bobi Wine kachanga abeera uko sitalinawo bikolo byali akoze mbisira byenga akyali muyaga how come se wali uchikesi yonna yavuddeyo bali evuddeyo ate nga bagezezzaako mu sawansi nkulaga omuntu yajja yeetegeka omuntu yajja yeetegeka ne mukazi nababuuze wali olabeko omusajja nagamba muze ex boyfriend was baby tamayine wafukisa I'm sorry to say this but tunulya buli mukazi yenna ajja ayogera ku bintu bya politics buli mbizi yonna emufuseemu emufuseemu bonna kiwala bonna opono bonna baba bazinidde mu State House buli muntu yenna yonna ajja ayogera bakusaasira bonna baziniddwa buli mbizi. Tell me any man was ever saved with the baby today. Nkulaga omuntu ejjejja yetegekera omukulembeze ffe tumulaba mujja tulaba nga abayaye n'ebintu ebintu tubiraba tubimanyi. We can tell a presidential material when we look at one and I can tell a person who lead Uganda mwena mwewunye I saw this man nze sipira lipira ze ndwawo ze mpaka naze banzala kuwakana nze nembejale nnuma n'ompe mmere ngamba sinnalya enjala tennuma nenge ennuma neze ndimba nze just kindi mu bubezi kiri kye banzala nze ndi mwana wa muwakanyi. Bobi Wine nakkiza sikyalina kyempakanya okuwe wakanya mbanga ye wakanya mpakanya my own existence okubeerawo kwange embeera kwegamba nange ndi mukuwakanya. Tell me one mukutte osimanya omusajja wa Bobi Wine olwoya buno mugambe mbuna abadde mu money laundering naye gwe mbuulira ne watabayo na snitch n'omu mu kampu ya Bobi Wine agamba nti Bobi Wine jajja obuyambi tewanda bawo na snitch n'omu amusnitch n'agamba nti Museveni ogenda kumpa sente nyingi Bobi Wine agenda kumpa acha Bobi Wine gundi banda bateralizemu balukaida abazungu we bati ne we bati but you all speculating ne kiganyo okugatta omuntu wato Museveni wola ba video yangu y'omuntu omuyita wa bulijjo Mwanji banyo inaroleze mmotoka nyoyinza okuyira omuntu okuwa just information n'eriikinga Bobi Wine omusibo bulamu bonna. This is how organized this boy is. Nti n'abantu abamuli ku lusegere abuzibwako snitch abawa information gye muyinza okwesa eri mponda n'akuteekayo. Nkulaga jja naye wezeetambula. The person you consider the joker. Nkulaga jja naye nga wezeetambula. Eri clean. Hey. Nze nina ebintu byenda bakasajja kano nenkya nengamba ne man for real man kana kajaye kabala ekintu kyebayita ssente kyekintu omuntu kyoyinza okuwa ne mukazi wa munno n'akuvaamu. Today the richest man in Uganda is President Museveni. He can do anything n'omuntu akuuma Museveni goza edi muntu ayagala nnyo okubeera mu saluuni omwo n'abanga asala enviiri goza selected Devi ayagala nnyo okubeeraawo nga Eva yabeera ku musiko mulasita we. Olowooza abasajja bange abasinga okuba ab'amaanyi bawayisa oba profesa bange baluuya bashami mu malende bagala nnyo okubeerawo Eva nga babeerawo alinnya boda jjayo baana era tagala kubeerako nga basobola kumuyenga basomera bwereere. But I'm showing you omuntu ali awo nga si mwangu nti n'abantu bye bamulabamu ekintu eri ayinza kumuvaamu. Oyo omuntu aba wa bulijjo era bavudde mu Bobi Wine gye miguuno egyatasobodde kitalina gye gimanyi kakyanga mutwala abantu badde beefulani bamanyi Bobi Wine kyama kye bali babawadde. Tell me
Nzani gwe munne nyo okukiriza mu Bobi Wine. Who I am? Nzani gwe mulaba ng'omusiru. Kale kambeera omusiru naye ame proud musiru. Bwe nkubuuza ebibuuzo ebyo nga temulina answer kansigale ku mulamwa. Gwe yali naye emyaka 10 nga bakuba endongo mwamutwala. Mu myaka 10 mutalinamu kyama kyayinza kubawa. Lwaki tabavadde tafuuse wa mugaso? Nzani omusiru ayebuuza ebibuuzo ebyo naye mbabuuza. Naye mba temulina answer. Nsigadde ku oyo. Nzasigadde ku oyo kitegeeza. Mulala. Fune ku ntongoli. Asa muzimbulire. Muga Museveni osiibo gade tukwagala. Ukambule tukwagala. Naye gwe mbulira. Ebintu bibyo. Oyo Bobi Wine wa bulijjo. Bebe babagamba mu Bible nti balijja. Ti mwabala bakade abasinga baliva mu mmwe. Balinga wano nga bakubano nga babasanyusa kuba biva asibanvira asibambala limba bam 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 bam. Little did you know. Little did you know. Tine bala mugo yagamba ngaho nga mudibu date chivunu nchigula mitwale etana ja kufuga. Bibi tambula bityo. Fune katongoli. Nja wagira Museveni talina kyangamba. Twabambudde ddala tubateeka wali. Yeah. Mbabulira. Ebiseera ebisinga olina okupasinga respect. Nomanya omuntu wali okyakusinga. Ffe tuli mu society entono wano. Tolindaba nga ngenze ne ngamba nti mukyala Vampina ali bwati ne bwati yomanya nti yo mukyala wa mukazi wa legendary. Neba nyinaze ba global greatness awo na bamalayika abafife wano. Tosobola kubayisa mu maaso bakoni. Nemmanya nti osooka n'omanya mulimu bajjajjaffe bannannyini bivulu nga bakuze nnyo. Tosobola kumuyisa mu maaso Jibu Katende. Abakutte buli muyimbi namu opportunity ejja mu Bulaaya. Tojja kujja busimanyi ofunye simanya kitambo ka ready passport mnawo tanso take up visa oyita abayimbi omanyire Jibu Katende. Sisobola kukkiriza kumanyira abasajja nga bajimba badde abantu opportunities. Ne banditaze emirimu gyabwe bagikoleko ke Uganda. Bagala kulaba ku Uganda empya. Tosobola kutta abasajja batukirigiriza nga bamuzaata n'obatta busibo. You can't. You just can't, brother. You can't. Yo. Gomba buli omuntu yagala kubeera ng'omutta busi. You can't. Kati tumanya abasajja abakkiriza mbano ba Jibu Katende basobola kuleta bano ba Bobi Wine mu Bulaaya. Kati Jibu manyi kyalabu kyawulira okulaba omusajja be bateeka nga bamu opportunities amugamba jaguze nse ku Uganda be Kampala. Bwalaba omusajja mulembeze nga Bobi Wine agenda okubeera president Jibu kimuwa ku maanyi. Buli promoter ina kimuwa ku maanyi. Buli akoze ne Bobi Wine kimuwa ku maanyi. Kuba mwe mwamukkirizamu before bayimbi bonna b'abantu abalala. Street. Ata era ndi musajja munyivu nnyo bwendaba omuyimbi saazi na yeekuniza nga ali awo asirisi. Kuba temulina gye mugenda ku there's a life after elections. Ne mugenda tugamba ki? Wano wali ebibuuzo wano. Mugenda kugwa. There is a life after elections mu Uganda. Mugenda kakasa. That's why me just one large up uno. Ababira ne Bobi Wine mutambula naye bakabakko. Wana sina ku kabakko nga akola kulonje. Nekino kinne buso muyimbi kati abamaanyi nga bajuliana abo nze nkyalinamu ennyingi yazaala dda. Ne Bobi Wine bakubeereddemu bizimba na situka mwana endoboozi your voice also matters ne musirise. Mukuma mu bitibo oli mumbejja since when? Sindi nakulabako luliwo yotandika okutabuka mu konja sake ekiyaye mukuba leso no muyimbi nega ba Mickey Wine obeerako ddi nabo mulaali rasita mwana Sindi vaayo. Abayimbi kino nkibajjukiza bannayi waliyo obulamu ng'okulonda kuwedde Abannayuganda mugenda kubagamba mutya. Mugenda kugamba butya Abannayuganda musize bizinesi buli alina bizinesi ng'omuntu yagiwagira. Buli alina bizinesi nga bana bawolo lube muyita nti no nina ekivulu muligenda kakasa nti n'Abannayuganda baavaako.
kino nkibabuulira kuba omu ku mmwe azivuddeyo bakwatira bendera nga representative aguse eggwanga eno to the promised land muganya omuyimirira you cannot show us it no olaba musobe muganya okuyunitinga ne muzuyamba omunnammwe tife tusobola obasupporting mugenda kakasa tugenda kukuba buli kivudo kino nkiddamu omulimu ngenda okuddamu okuwasinga Allah ntuusawo tebannantemula ngenda kukuba buli muyimbi yenna ateekayo longi nga simulabiko kyagula maris kusiga buchayi kukwata kundidinya ne musize tuyina akabondo ke tutegese mugenda kawulira nga tusiga buchayi ke muzimbe okuna ke tumenya nze bukimanyi sibagala ba muziki mwana sibagala nako tugenda kungakunda ku muzimbe otukatanishinga bulike muzimbe otukazza wansi kusiga buchayi propaganda omuchayi obulimba abana babasomenga ko ebyo mwenna tugenda kusiga buchayi era mutanze okwebuusa mutanze okujja opeje ezizo okuleeta obuchayi emu mwagirwaziza ne tugizimba zina mugambe kano mukatwali nufuna nezi message wano mbuzimanyi kale ka masoke mbasomere nebo message wano bwenzifuna bawamana email basigazi email muno eno Facebook page yo gikyusiza naye waliwo abali abakyusa naye zo kibetaagisa okuyingira mu email yange okubeera nga bafuna ndugundi eyo verification kati mbadde kikamanda ba this is your password confirm yosiba yiko tebita neno lenga mafumbi kati kibagulako just number ya simu yange nagundu bali mu kunyonya bagudde obugudi lewa memuhuze no message yo manyo ulaba bubeera mu document ziroza nti kitawa agenda fuga y'emyaka ebiri nti gojja omwe wambise omuyambe okubeera nga agenda mu international court afire mikono gyo tosobola kumuwa taata olimba Uganda is too big okuloza ati nebamwe bigenda kubeera byansikira nnyuba ne Uganda banyiivu mugenda kakasa mmwe guno omujiji babi byamuka malasta nze nkubulira rasta nsobola okujja ne gamba re ndagenda kakasa nti Uganda will never be the same omusosolo doti asobola okubeera mu kigo tasobola kati kankubuuze Cyprian agenda mu sirikiti ati ndebagenda mufumita biso Cyprian agenda mu sirikiti ogenda musanga mu nku kati bamugenda mu ati ndaba bagenda mu kubabiso atambulira mu moto kwalina n'abakuumi nolaba yatidde nasoma Bible ekifuula nnenge nga ina kankana mu mpale amanyi Uganda eno babira ku TV ne balaba Uganda wetuuse temuzanyira ku ndowooza z'abantu temuzanyira ku bantu babulidi ne muloza nti no temusobola kutandika kintu kyonna ne mukigusa mumula wana abantu bali watu bachali mu filimu bwe mugenda kuza omwezi 14 Uganda will never be the same again video mujize I'm not security kandi no Baptiste mujja kakasa atoli namwe va kuli okuleta leto moloko obo bwa police obo tekemba ntuto Baptiste diseti no moyisebyo okulwanza no mukanga aba na Uganda babitegedde mwe muli batono ate nekira Museveni kyatategeera kiri kimu Museveni abamaje balina ne abantu abamuwagira be bakyasinza obutono ku bantu ababona abagala aveewo abo mugenda kusanga wo film ne resistance mujja kugiwulira era abadde nsaba omuntu yenna atagenda kulonda wani badde olinnya ennyonyino jeno film ogirabire wano fetulinze mu Bobi Wine nga alayira twebe otave ku ntebe eyo one by one will get out of the house badde ku ngudo jaka kasa tugenda ku expose ngogenda kulaba boyinza fuga mbizi media houses all are them bali ku ground wali era nawuli olone chikwe kwete chigenda bajana iso kujja mu Uganda muri ku ntebe ya poti omuntu wajanga bazisema ngudi mu batazo ba questioning mubaga musabasema ibutazo bateka ebintu twe wanyi muba blocking Meka village nyingi za zedawe Uganda. Yeah. Alangambe nti ndoto onombulira. Onombulira bamusiba sawa yali eji. Kwali mwiseko butigiri Justive na kiseka na atabuka. Ile wote era wangamba nti ndota. Wamale nako biringo limuka yumba wegalide kibuga otiddeyo. Nakula video nembaga Bobi Wine bamusibi. Obutigiri bwali tako buna. Kiseka ne kyankalana Museveni amasumbu negakala emisaide giyiga era bwenjo bwe ndayogera ne mugamba ndota ne mbagamba bamukutte
nti bobi wine bamusiba bamutwalawo ne mbagamba mulimba nti bobi wine bamukuti ne mbagamba obutiri bwina kwitako buna Uganda won't be the same kyana ngekipira kimu kyava wakyatayingira wakisek was Uganda the same again Kampala tebamuta kati ate kyali kituuza gezo okwate mu kalulu ogambe nti Abannayuganda beefiriza okugenda okukola abalinze luno lunaku nga 14 bakusibulukuke kuba kujje ku ntebe aberekereza byonna byonna ne basimba layino mu musana oba mu nkuba basuula akalulu nga bakawa Kyagulanyi oba futyansi gwe omanyi kye bayita olunaku lwe bayita olunaku mulindwa nga 14 kusaasira waliwo genda kubeerawo ebbanga ate Museveni nakukozesa abasirikale agenda bakujjako kusaasira mwena babbebekulu bagenda kubajjako abasirikale ate mmwe mukyasinza okubeera bakkawani kati bebekulu ayikaniddeyo ogende wakiseka tolina musirikale nekyogera n'omusirikale twalayo agannyo aideya yubobi bebekulu twalayo agagannyo wakiseka nagagayuga gatwale ye wakiseka tolina musirikale yakutambulirako oyo ojakakasa ne mwena muyuwa n'obuzika buli muntu tetoyiza kuŋŋamba nti noliko kituufu ng'ogenda Museveni ng'olina obukuumi kitegeeza kiki kyakukuumye ekikukumye kitegeeza abantu bebagala okukukuumisa kyebakwala Museveni twalayo agannyo nja kutya kusaasira gendayo nga odyasi oli bwotyo tekenderu ya Musenyu gendayo talika okukola ebyekisiru ku bukambwe bwe tulimu buno muli mu buyumba bwammwe muli mu 6 muzina nakazi bwe bagenda kuvayo nno bali lubuto ne muzadde bo Museveni obupya judgment days is on the 14th gendayo osanga omuntu abadde Bulaaya lasitanga Bulaaya mulema. Do you know what it means to admit that you're a failure? Much segezo gamba nti na me failure. Ati kyogenda ogamba eggwanga. We have brothers and sisters seeking for opportunities okujja mu Europe wabere na Saudi Arabia kubira nga they are making ends meet. We kyogenda ogamba eggwanga. You probably can admit nti na me failure I failed kyogenda ogamba eggwanga. You a nuisance. Wali badde wagira government empya zisomere ngo sobola okwezza obujja. Osanga ba cowboy basajja bakulu ebulaaya yabale madda. Feje tuli tutoba because we don't give up. We believe in the prophecy. Batukiriza batugamba nti no tolina kubeera pambana mpaka wowangula. Sente liiko myaka. Noonya mpaka. N'okuba obaddeko kene emyaka egiwera. Envizi kumeze mu matako ozikiridde owulidde boba mu famire mwe temuli bagagga okwoyo weekyaye. Baguza obuswazi ogenze. Bavubuka bali eyo betukola babeeramu. Batwegombagomba dda. Zino gwe weegomba zino bino byenkola munne wa character gye weegomba eyo mbusimanyi zijajjamu estaate. Oyinza okubeera eyo nga munne wali wanneegomba buno obusonga butono nnyo. Nze kimbeza kuno njagala just Uganda mpya. Oyinza obutandaba era ensonga kiwo batondaba. Kikulumya ate bubi nnyo kikulumya omutwe. Buno obusonga butono nnyo buno. Abaana gye bali bakyali emyaka 5 mu Buwarabu banoonya ssente. Tekyandibadde kityo. Nego kkiriza zikulemya ate okyatugamba ki? Tosobola kutugamba kintu kyonna. Temwina kye mugamba ggwanga nammwe muli bafeeya okkiriza oli feeya nti nalemwa kati kyogamba eggwanga leka paba kyagezako tulwane toddamu tebasobola tuteeka mu gundi y'emu gw'ogudde oganya okuyimirira neffe tugamba nti netugwa emirundi 10 tujja kuyimirira gwe mulawo gwe tutambulirako gwa Bobi Wine kayali akayimba kasituka tutambule feka tugengira mu mitima tugamba no wano waliwo ekituufu etuli tujja kukijjawo so sente ate wakyaliwo kituufu musaaga musaagira ddala musaaga fe wetulitambulira ku kodi z'akasajja it doesn't matter how many times you fall but you wake up and walk again kodi gye tutambulirako ey'akasajja mwana gumanyi kodi zona ekwotambulira kati tujja kweta karakita ng'ekulumya nnyo omutwe nga obeerawo nga tojagala naye ng'ogamba omusajja ono munnange era bwe kiriba mpaka tulina ffe kodi gwe tutambuliza obulamu kodi gwe tukubisa family wise bya kodi financial katambulira mu kodi okyasobola kudda kumanya amatatu waffe tosobolera ko kumanya nayo tubeera kodi kati gwe tutambulira
kweberera bunti Bobby angambye kweberera muteri muntu kwenda kuddamu kumanya wembeera mu Sweden kati yo nenjiteekawo nze Bobby yankyusa nnyo ntambulira mu kkoodi kyensonga kinja kugamba oba olinawo gwomanyi mugamba akubuulira penge wasula akutwalewo today as I speak ntambulira mu kkoodi z'akasajja oba ndye ku ntongoole And you pay. The Bobby Ancho, sir. Uli ndongo. Ono funyo mkazo wetima nagama bwa mgwe bakuli. Kiki nyizo kusanga yo. Nesisingene ndongo. Nyonde ko mu wabele mesenso nema. Na mulisa bya bakazi olusi. Nanirira eni yo pitosobola kunchallenge ngoti ya. Alla gwera baskin muzuli, mlichimundi ku muzuli. Amanya gongo boga amanyo gamba amanya mudongo lwake wait. Tukibele ku private konto kati. Oja sobola. Oli ku chichamu. Andi mosembera omugaga nakuwaya ataano ze bibeera siringi bitane bya corona bivuga mafuta kuvano paka wali. Bwe mutulira mbera nkusinga omugaga. Nze Bobby yankyusa buli kimu ntambulira mu kkoodi ye. Kkoodi ye. Era buli cowboy nango ino omukazi omuyisa obi mwana terera babiza ne example. Bofuna omukazi gwotandise naye ne musalawo okutambulira ekintu otanga ya family musobola okwachivinga bingi. Kati ntambulira mu kkoodi ya kasajja era bwe nzira mu okufuna omukazi nafuna omukazi abere ya Amsterdam na Kiganda. Abere mu CPO. Kazi wange sagala mbobalaga. Nina yatandise okubeera nga tutambula mu tula ndaba gye tulaga Uganda etanze obulamu tanze okunyiri nava ku banyanya. Nava ku bazungu. Kubera ko beze kusambuliza obusa. Koyo kubera nga bino kiva mukazi akusambuliza obusa. Bamala mutebo mala ndibo basambuza busa. Ndambulira mu kkoodi ya kasajja gye ntambulira mukati ye balumi omutwe. Kati ye balumi omutwe mugamba akasajja kano storage ndi ku kkoodi ya kasajja gye katambulira ko kata kasajja ekagamba ekintu sizoleya nze Bobby bukyayogera kutukubeera ku. Mwabagamba mukuuma akaluleze mmanyi ndi yakyakibagamba kimanyi bajja bagobawo. Bababba akalulu. Kale nze ne mbabusere bagamba akasajja kategeeza kino bannaye temuvaawo. Zintambulira mu kkoodi. Buli Bobby Wine kati nze copycat bo buli kyakola zenga nze ekibuzimbulu kusanga neteeka mu systems kati nefuula robot muli. Mu sipyo kati ninga kiro bo siyo no penge wali mmanyi. Nefuula robot bagamba weberere mugenda olegulira abantu gyembeera kati. Bakuleeta omugamba asula mwogo omuzigo kukuba ekifaananyi omugamba asula wana. Nkudwe sente nkotya. Nguluyimba nalulira nti webereremu. Tambulira mu kkoodi ya kasajja. Tokyasobola kuddako kumanya ne information eri bweti yadde neemu bweti. Otya. Tokyasobola funa information neemu bweti ekyokusiba ssente nti wali awo. Muzibinga agenze mbidongo ne bannayuganda anywa mwenge. How? Kuki? Yakyuka Rabadab style. Nama baluwa egagwa si wasula mpulya muyomba. Kodi gwe twadda kati. Nadda kuba Nakiganda. Nakuba okunsambuliza obusa. Kwanze ndeetaaga Zana municipality nga Zana. Yunange nino gikiikira sebo nino juzi ne kubeera ku president we Zana. Olwa biyita ab'eggito tosobola kubeera president wa ggito z'Zana ezo zo nzaagala zange ngenda kuziwamba. Seetaaga bintu bingi nnyo mu gavumenti ya Bobby njagala just kitondo kya Zana. Zagenda kifuula Jinja Industrial Town. Zana. Lubowa. Seguku Kajjansa wonna we njagala nga nze ntwalawo. Ate we munyiza zono notwala paka mu kitubulu ne mumusaba nga president ne kitubulu kwa mutwale mu fugi. Eyo naku airport ne ntwalayo. Shit.
bagenda tekumumpa zina bwene banga ngampagira bebe kulu wane banga nenga simanyi muoneko chichamu. But if I don't know kwa obunde ngamba let me try to compare and contrast wana basajja bensi banvuma nona abantu bisajja ndi go singa bloga singa ochibanga tatawa jakata koteko ninga okoba wonya ngamba yiwe kyogera ngakigambo tadi shingeri nyali omuntu olibanye bakitanyo kitanyo mamuza bebo eri musiro kugamba ati upangisa abasajja okulwanira entalo yali yamusoma mu manyo yobutitizo yapangisa wane mulwanira entalo ku Facebook yali yambangisa mu yanfulimbu Batilito didi hino. Eneria mere ne kuse sabolo kuchukia ne kuruma. Na hinga nyizo kubuza utundu ya mukazi gwazo bisa kati mama wabanda ngenda kwa mwandu wale Los Angeles kati babi asobolo kugenda wonna wali ndaba babi agenda mu state house woli ali mu izi sani flower atabulangana kila kumacha kwata magic tabulangana ebe bitu ndubwa bitacha bisobola tabi waba kozi kila sizali nyada kila sizali nyada mwana ndabo mukazi wa Nubia ni mwana taswa na kubitinga mukazi wa Nubia ni tude mwana obuvubuka bwetegeka dda tulya family zaabo mwana obusajja bwetegeka dda obusajja bwa faya mwana baddevi mwana uzizo ku mukazi wa Devi gwazino izo bugeza kuoyo omusajja bawaiso abusajja bwetegeka dda bugenda yinga zi constituency nga mwemo mwana nzeneri banga mukatonda busiyena no nyambo sede singa one of the richest blogger mu nsi muno wako continent kuno nenga tubeero ko bebe kulu wapi babiranga ojasira ensonga chobalaba balinda baya abira otalina mu buli muvanyuma lwa myaka 5 mbagagali yalo gaggalira mu kalulu talina yitsa wala byo musajja weza no musiru yanga mbulu tali ku motto yanga mbulu ali wali yayiwa wo mubiri ku Bobi Wine abira ku kiro Eva zana fitumanje tuva fituli bana ba ku lugudo muganda wa tubira bana ba bibanda bya film tumanje tuva Sigaze ndi musajja mugagga nnyo na wera bintu bya kisire bena bimalya mu obudde mu promoting ne gwe promoting BETM lemi ne eba yaguleka internet yawe je oberengo tekinga merondenga chokomenya kutera yakantu nze gogamba okutekinga mbodinga tuje awadi yokutekinga chichicho nze mbere kukubira monyiga tiki sebo nze goirayo nze goira ngada yaira ku internet mara solo okutekinga eba tuje awadi eba ze nizo kutula lombo yo yawa lombo tekingire goje awadi Muzeme kukobita mbotike vote. Ewe ebi kumala mo. Ochasobolo kasanga. Ochasobolo kasanga kasajja. Ochasobolo kasanga. Kaduke misini nkugambe ne Museveni akimanyi Bobby kati yasinga amanye mu Uganda kaba kubigani kaba kali kamukubira mu egali bonna kaba kubigani bonna ne kaba kali kamukubira mu egali ya gona the days twabiranga tugamba nti bwende be Bobby kata onda ikabaka yabyonna Zinchaddawo bosinza bikristu bine bifara nyifaranye zikati ndadda ku kiwuguru nayinanga bana basipula nze ndadda ku kiwuguru nze nsinza kiwuguru kati mumbera amanyi gange nze ndi wabi wuguru sapule nazisula mwana banga byo zenda kulanga zali sapule kati ndadda ku biwuguru benzikirizamu osonga za mastani gangamba ekiwuguru kiva nze ndi wabi wuguru nze ndino okubeera mwaka wuguru Giga na amaso gange gemulaba bakaze moza ya amaso simanya mwana amaso tara nze ndi mwechi wuguru life yange ya chiwuguru bintu bode bendatsala okukiriza musikiza mu bintu ndwe bibesiraba nadda mu chiwuguru kati sapule bonana kasukeri yeso gachiba sipu ya nombalumba season nyumize ebisitolezo chiwuguru mamuja kudda nze ndi wabi wuguru kati byensinza ino kubera mwechi wuguru echitundu nze magameze nsinga empisembi
nze nina life yange nga lyawo siri musamize naye nina guyisa nze era nina life yange zina okubeera mu nze ndi wa kiwuggulu sisidawo muno mbulire mbatero mesoma sapule simanyi bikola bitya sitama osimanyi osabe sikyabisobola nadda mu biwuggulu kati ye katonda wange mwe namuteeka tonyumiza ezo sitole zo mumuwulira za wadi nze olina okubeeramu ekiwuggulu amaaso gano gabeera mu nnyumba yange gawugguluwuggulu aga gamenkemi gensinza ke kabonero kange gye mubeerera omwo mu awaadi bakyambuulira ebyo ebyekisiru nti manyi Sipuliyano nze ndimu agayisa gange era toddawo n'ogamba omusajja kiwa nze ndimu ebiyisayisa byange nze nga nze ndimu ebiyisa ebyange tosobolirako nze ndimu ebiyisa ebyange mbinga nze era amasitaani gagamba ebitaala biri ebyali byaka bijjeemu bishanderia nebejjamu nenfuna bensinza kati nzirawo musimanyi nzire sapule nze nsome sapule aba Sipuliyano ate kugenda neweewunza sapule zonna nzisoma nazimegera naddamu natusiriwa lyako alinga ali omuli w'emmana nze ati nafuna kisolo kyensinze negamba alright abantu bangi nnyo basinza mu bintu weebiti ne weebiti ziraye kanfune kyensinza nze bwe kutunula mu maaso bwe nti life yeyinza okusiraana ebisiraane bindi mu nze era ensonga kikugamba mu 7 ku ssaawa zino olina okuvaako nze ebisiraane biri mu nze abantu amaziga gaabwe nze nkabiza abantu amaziga ebisiraane bansindikira ebisiraane n'ebikolimu n'embiddiza ebiwuggulu nebibizaayo nze bakyantiisa singa tebanfuna dda mukoza kweta Yusufa Ndimba nze ndimu nekusinza okwange okwange tosobola kuva eri n'ongwira bya kisire y'ensonga kimbalumya omutwe ate nga nkyabalumya omutwe mugenda kuddawo omunyike lumbe wa ssaawa meka mulina okuwumbulira siyingira essaawa ze lumbe wa ssaawa meka tulina ogenda mu kirasi ya lumbwe saagala kusobwa kiggula luggi owulidde Bobby balongambe Bobby bamukola ki mulimu ngambi wano mbupenga olimba ate se nnyinza okulimba n'ebiwuggulu byange wano ebimala ebirala biririddawo asoke nguleteyo wano ekiwuggulu kimu just kulaga benzikiririzaamu wano abaana bayinza okulowooza mbalimba bajirayo ebiwuggulu byange bali bayinza okulowooza nze nina obudde awo sirina obwo obudde kati eno awaadi eno teva mu nnyumba eriga ekifaananyi kyali ki nze nina ebintu byenzikiririzaamu nze nga nze ebinsanyusa olina okuba n'aga amaaso ensonga kimwe ntunda mu mukazi bw'ati asooka n'afuuyisa bufuuyisa gamba nvuuka alina amaaso ttaala nze nzikiriza mu bino kati byensabira wano we nadda era nze mubeera nga mwagala za awaadi kati wano we nadda okiraba nti olaba amaaso ago wekyo wembeera n'ensirika kati nze osobola okujja n'ogamba ogenda okungwira mba nkulaba ekyo kye bayita ekiwuggulu anaali mugiba egye mubeerera mu tsimanyi mugundi zammwe eyo mu lockdown mumusaba biikira Mariya nze navaaku Bobby living fair out hey. President is in trouble. Hey. Bana was on saga. Eyo gye mubeerera mu lockdown bagamba ye pace down eyo gye babeerera mu lockdown bali mu bufeeka akaawo nti wale wasinga okuba akaliro awe tuli biibyo ebiwuggulu waggulu nze life yange ebintu byensinze tosobola kujja nontwata okukwatangana
ngugambe nze ndimo lusitaani nze ebintu byange birala nnyo tosobola kubitegeera Ngwaki toyobuza kipenge taba na mukazi Eva ndali mukazi ayinza kujambula mbwe na setolingawo naye myaka myezi mukaaga n'aba naye oba mwaka bulajja yanoba amasinna mwagandimu nze amasinna mwagandimu Oza n'okwesanga nga nkulimu kudigira nenge kikuli munda musota gwe kukuyingira gwe kuli mukuzira nga musota gwe kuli mukuzira naye goloza penge yakuliko abanga bade bamusazeeko bya bulijjo nenda mwe bya bulijjo temukanga mukulembesa ina kyagenda kuba nemwe buli kimu oli muganda Eya tuberera mu lockdown tuberera mu bend over tuberera mu lockdown President is very safe President ali safe kakati baganda bangenga mmaliza tulina okulinda nti lumbuye mulina okulinda lumbuye mulina okulikinga page ya Kakensa mulina okugobera Mapo Media Ghetto TV ne Mr. Frost yanga wange onyamuteka mu simu Mr. Frost anti nzansanyiso yakola interview tubeerayo ate n'abantu kati bensinga okwagala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo guno omwaka nze bensinza okuwawadi agenda jjuwa abasajja bayita basaabazondo Ze basaabazondo be bantu bange guno omwaka. This year basaabazondo be bantu bendabye nti bakoze. Abavuka balese kye bayita art atagenda kubeera tukugwawo those people so creative bateba amaanyi. Nze guno omwaka basaabazondo. Awadi yange wenjiwe yo omwaka. Bagezi batula ne bayiya ate muganda wange si bangu bakuchupula. Waliwo mpadde kiwundi ekiwuggulu awo. Style ya kiwuggulu ze n'ebintu byange byensinza tebajja kubitegeera birala. Birala nnyo kati omuntu addawo nagaboneka nakasajja story ze nina agayisa gange n'omuntu sobola musemberera. Kati abasajja aba bayi bansembereko beebuuze leka nakakyali ziki. Munange nga tonnajja nno kunsembera. Nze life yange nakuga ate abantu bennabbirako ko ne mbagamba. Kuba beka bali days. Ne bagamba nze kibeera kunze tekivaako era kiritambula kityo. Nze buli wembeerawo ndowooza kunze kitambulira kunze. Nze nerowoozaako nti kino kyange. Sifuddeyo ebeeri waliyo kyobeere waliyo kize nfa ku kyange. Ndikirina okubeerawo paka. Ekyo kyange kyenfaako kali butokitegeera. Gulowooza oba tayagala oli abeere oba tayagala oli abeere oba ayinza okutya oli. Nze kasabange ekyange kyendiko. Gye mba ndagamba ndabayo. Nja kukibeerako mpaka kibeera kunze. Ekyo ekiwuggulu. Eyo gye tubeerera mu lockdown n'ebitala nabijjako ebya chandelier. Nsanyi kwa buli ddakiika ninga kamyu. Mba n'empoko nnyingi. Nsanyi kwa buli ddakiika bakutume wembeero nabo boyinza okundagayo. Hey! Bonna bali asente ya gavumenti mbwabeereyo Mushishita, mbwabeereyo Tumba, mbwabeereyo Alubi, bonna bali mukulya sente za gavumenti bagamba tumulaba eno mundaba yeeyo naye penga wasula tosobola kumanyaawa. Jeje tubeerera mu lockdown, tubeerayo mu bend over. Amafina ntumidde. Kasoke twerekereze. Wakasoke biteyo ko omuntu omwateese naye. Message yafunye ku Snapchat. Afrika ku bantu banga bepenge invite some people. Wala omusajja wange njagala twogere naye bamuyita Deosi muganda wange oli leader wa. Njagala ku Deosi wange ali Croatia. Alizo tulaga Croatia wetambula mayiba dukenywa. Kali Croatia ndele ko remi yugi.
gye tubeerera mu lockdown. Kabonero zana kiwuggulu babimanyi abo naawe zana mufune ebintu bye musinza abantu basinza emisota ofuna ekisolo ky'osinza ze kyentunula mu kiwuggulu mba neetunulamu nze ngamba mpita penge maaso ggulu kati ntunula mu kiwuggulu nga ansa zange zonna tubakera mu ndabirwamu wano ebeekebera abakazi mumenge nzera kasi ekiwuggulu kingamba leero sente ogenda kuzifuna kiri enjabuja enjamuto kiti owulo kiifa wa shiifa tukube ku kiboozi leo sigamba nenjagala mpe ku gundi dawusi oyo oyo gye tubeerera mu lockdown ngeza kuyita ku bantu batukube ku kiboozi politics oyo gye tubeerera mu lockdown sound eddusi nagambe sound eddusi